Ekigudde ku General Moses Sali nkuleetedde bibino mu mawulire amapya agakagwirawo ddala kati Shadia ebyaddala njagala osooka ombulire Shadia ono ddala gwe olaba ayina emyaka emeka ayina emboozi yakoze West before gye njagala tudiscussingeko ne General Moses Sali kati njagala osooka olabimu akatambi ka Moses Sali akatabudde abantu ku internet ne aka Shadia nzijja nkubulire lwaki video zino nzirese njagala ompe comment yo okubyolaba. God have mercy upon us. Bana, muri abantu bonna bafuna abacaja nanje nditoki. Nina bebombo nina bolweja abacaja bonna badutanje omu. Kiki kyendito. Oyo bamuyita Shadia General Moses Sali bwempita ayita mu comment section abantu kike bamulowoozako nedda ku katambi ako nga tonampa ndowooza njagala osooke nawe olikinge osooke ojje tunyumye bulungi mu comment section onaagamba my goodness zise ndowooza z'Abannayuganda ze bali mu kubanga boogera okuva ku mutala ogwa TikTok wali onaagambye temusekereranga balwadde wadde abakadde ebyo nno biri bigambo ebiri mu bitabo ebitukuvu agamba nti lunaku lumu ajja kubanga gwe mulwadde oba ojja kubanga gwe mukadde simanyi onaagamba nti ani yali yalabyeko ente. Oh my God, General Moses Sali buli video ye etambula simanyi lwaki abaana bamuvuma otatadde General Moses Sali sikiwanti bana bamuvuma ayina gwe yanyiza nenjagala ombulire mu comment section tunyumyamu ddala lwaki abantu ennaku zino wiiki zino 2-3 General Moses Sali y'omu ku bantu mu ggwanga lino abakyasinze okuvuma musajja wattu nga talina kyayogedde yadde kyasoozezza yadde gwasonzeemu lugalo kakati agamba nti another ono Mama Dailan aina nno n'omwana kitegeeza agamba nti oh my God kiki ekivumya General Moses njagala okukimanya olunaku lwaliro n'agamba temugaana kuseka ne Katonda akiraba nti musajja mukulu wow abantu bavuma General Moses Sali ku comments 2,000 zoli mu kubanga olaba 2,000 something abantu abasinga ebitundu 97 ku buli 100 kuba nafunye obudde nenziyitamu bali mu kubanga bamuvuma musajja mukulu ekimuguddeko famire ye naye si kirungi wadde nga abantu so abagana ku simu zaabwe ku data waabwe ku bulamu bwabwe naye ddala lwaki Jeno avuma kati awo nga nvuddewo Shadia omwana ono alabikanga omuto era nawe nja kugamba gwatulaba nti akyali mwana muto naye emboozi z'abasajja bana muri abantu bonna bafuna abacaja nanje nditoki ate ogambye olina gwoli nina bebombo nina bolweja abacaja bonna badutanje omu kiki kyendito tolina ate nga wagambye tolina omusajja ali erandani mbadde ntukina kyadana munda bicannyo so lana nekiruda lana nekiri side zeno kiri Kampala side ze Kampala eyo pwela babogerayo nnyo abantu erandani eyo naye wannemu okutegeera butuki zuuyu omusajja oyo omukambwe ate bamuvumita alina amalala bagaze namugaa nti musiro simanya nga alina amalala piki agivulako simanya nga atundu wamukoze eti muwanyi wamuwanyi otya kozi wamuwanyi otya noboda jitujja tumalala emboozi ewogirabye abamu ebakwasa ennaku simanyi gwe ddala butya bw'okiraba naye nga eyo ye sayidi eyo General Moses Sali Shadia alien skin naye byesi birungi ono omuyita Good Life Eddie amuwadde amagezi n'amugamba nti yessaawa ate maama w'abaana olowooze okumuwa ekiddako ddala maama oh my God agamba nti ayagala baana naye ate tebamulabirira kitegeeza nti maama ono sikiwa nti mu byayogedde alinamu ka source of income abaana agenda baliisa ki abaana aki abasobera alien skin abalabi balina bangi abaana bano banyuma kubanga bali kumpi naye olw'ensonga nti ate ye alinamu ka protection oba alinamu ka security akasobola okubanga kabakuuma akati mojji ono bamuyita Good Life Eddie mukyala wa alien skin teyeetaaga baana teyeetaaga baana oyo omukyala yeetaaga ekintu kimu kumuwaayo kasimbi agenda atandika obulamu oba agenda ku kyeyo oba akola business kubanga abaana tasobola kati kubalabirira n'obulamu bwawe kati bwebamanyizizaamu ate tasobola kugenda n'ayiriba nabo n'ekitaabwe entalo z'akola
intalo zaakola ku bantu basobola okulumya abaana be olinaga nti n'abalina skin babeeraawo zimanya abaana be babeera tujje tubakola ekikyamu oba kitegeera kitaabwe gangster bwe tujja okugamba muyaayi omuntu akola intalo akuba abantu kati abaana bano bala bamuwa omukyalo oyo mukimugamba nti omukyalo oyo bamuwa abaana abo abaana basobola batuusako obulabe omukyala yeetaga kintu kimu kumuwa kasimbi bamuwa kasimbi oba bamugobere ku mpapula kitaawe kasayina emikwano ba Sky Penny oba bamutwala Canada oba bamutwala Dubai omukyala agendandiko obulamu oba kitegeera naye omutaamu w'essente ajja balemeramu nga ntunuka nze abakazi mbamanyi ajja kujja ku geeti awo gaba munzite. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abudu omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako jangu kusomere ku dduwa okuva edda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kukwanukula. Kuba ku nnamba yange y'essimu 075 2 44 751 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobolo okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alien skin nayo no kati no wayiga ebintu bya sympathy kasagwe wazze mawuli wazze no byogera babiteka mu public zishoteka mu public kyenjogerako wagambye ti mama wo bali bamuwambye okakasa mama wo bali bamuwambye oli yali muninkiniwo nga mweyagala mama wo ekibuga we yabeera na batufune ba YouTube bagende bakwata oba tufune omutene nabeera ekibuga awo atukwatira akafuma madini we yabeera n'oluvimbo lwe wayine site wanene omusajja akubye ebivulu nga site ya danger agenze Bungereza afunyeyo sente ne mama we yali yabeera muge muno mwale bala kuva muno baswaza geti mama wayine skin mbulengera we yali yabeera ate machine gye bamutwala omukyala mu makaga gayine machine we yali amtutte wali walungi omukyalo kino kito ina n'okumwebaza nti mama we yamujja mu kafuka yali yabeeramu saana kunyonyola kafako bintu biriwo kyali kisobola okukulabisa abantu bali basobola okukwata video ngale mulengere mama wa alien skin akafuka yali yabeeramu nga n'omuzigo ogulabika obulungi gwakulema okumupangisizeeyo ekibuga ti mama ikamuteke wanene omupangisiza akafa akalungi omukazi nga ati girlfriend wo ayogera ne mama kubanga yali wekibuga nga ne mama era mama bamujja ekibuga mu bulungi just kino kimwe kyakunyiza tebakwebuuzaako kubanga wali tokyagala tebakwebuuzaako n'onyiiga noga mujje mutya mama wange noga mama n'omukima ewaka yali bamututte nesigama tino mama muno bali bamuwambi ekyo nagala okisa ate omukyalo nagala omwebaza ku bintu bye yakkolera